Abakulembeze wamu n'abatuuze b'e Busaabala Road Zone Najjanankumbi mu ggombolola y'e Lubaga bakedde kwenyigira mu bulungi bwansi okuyonja ekitundu kyabwe. Bano nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo kino Muhammad Kalanzi obwedda bakutte ekizindaalo nga bagenda bakowoola buli mutuuze okubeegattako. Abatuuze muyina emize emibi, muddira abaana baffe be muwa kasasiro ne bamusuula mu makubo, naye omwana anaakwatibwako gw'omukulu gw'ogenda okuvunaanibwa. Abatuuze abeggalidde mu bikomera obwedda babajjayo ku mpaka. Nekiramaani wali kaasa abantu abalala bavudde wala bajje batuyonje nga mwe mutudde. Kyokka abatuuze obwedda balumiriza bannaabwe okubasibako obukyafu nga bamansa kasasiro n'obubi. Tyola buli kimu nga kibagulwa ku lusozi. Enkuba bitonya bweti nga bikkirira bisibira afa bali. Kuba egenda n'etonnya kugamba kasasiro olina n'omusango ku mulyango gw'ennyumba kati nga ffe ababeera eno wansi mu ntobazi. Abakulembeze batubuulidde nti basazeewo okukola bulungi bwansi oluvannyuma lw'enkuba okutonnya ensangi zino, kyokka ng'abalina kaabuyonjo baakubalira ku ngalo. Mu nguudo zonna tuggyemu kasasiro, mu mayumba, mu nkuubo, mu myala abadde ajjudde mungi. Twebaza abasitekansa batuyambye ne baleeta emmotoka eri awo waggulu. Kasasiro n'asaasaana, olaba omwana ajja ng'ayitawo agirinnyako, omwana alina talabika bulungi, obulwadde bweyongerako buli lunaku. Lwakasasiro asaasaana buli wamu. N'osanga omuntu alina emizigo 8, alina akazigo aka kamu akaatooyi, abantu bonna batunuulidde ako. Olumu bakasiba, abamu tebalina busumuluzo. Olugira bwe bati kwe kumansa mu kaveera mu myala mu zibbaketi, olwo kazambi n'abo n'eggwanga. Bano basabye bannannyini mayumba agapangisibwa mu kitundu kino okufunira abapangisa baabwe we basuula kasasiro be balumiriza okuba nti be basinga okumansa kasasiro mu kitundu kino. Ne tubasaba mmwe balandi road nkiddamu nkiggumiza, muteeka abantu abatuufu ku nnyumba zammwe abanaabagondera abatamanse kasasiro mu kkubo, abasobola n'okubeera nga basasulira kasasiro omukirini emmotoka ne zitwala kasasiro oyo. Nga bali wamu n'ekitongole kya KCC okuva e Lubaga baliko n'amateeka ge bataddewo ku mutuuze yenna anaasangibwa ng'amansa kasasiro. Twagambye n'okugamba nti emitwalo 5 buli muntu yenna anaaba akutte omuntu oyo, kuba ssente ezo zigenda kuva mu oyo yennyini akwatiddwa nga tuyambaganirwako wamu ne KCCA. Baagala KCCA bafunireyo kaabuyonjo ey'olukale kubanga bangi ku batuuze tebalina kaabuyonjo. Tebalina busobozi buzimba toilets zino eziva wansi eno. Owulidde bazimbako katono toilet nejjula okugiruunamu amakubo gaffe ogalaba nago mazibu. Mu kiseera kino ng'enkuba etonnya ebitundu ebisinga eby'enzigotta mu Kampala kasasiro mungi asuulibwa mu myala ekiviirako amazzi okwanjaala.